Omukazi oyo yali Kasalabejja. Kale obulamu bw'abazibumbira bweyongera okukaluba buli ssaawa. Mu kiseera kino yali afuukidde ddala musajja ng'atandise okulaba so bawala n'okubeegomba. Lwali lumu so ku olwo n'okukola teyakola. Ebbali eyo n'ebaayo embaga. Ku kasiki bagesimba ssebo zaasula zisindogoma n'omubala nti Nampiima agenze kungu, ejjinja lino lwaki teryenyeenya. Kale nagwo bwavugira ddala okukeeseza ddala obudde. Akawungeezi k'olunaku olw'embaga Bazibumbira yasunya ku banne batere bagende, era nabo baasitukiramu olwo. Akeezi kaali katandise okwememula nga neekaakiro omuntu ajula kumwerabira. Kalibbala ye yali mukwano gw'Abazibumbira. Kale bwe baagenda ku mbaga, Bazibumbira yeeyazika essaati ya mukama we awamu n'empale n'ettaayi, ate nno nga ye bwana tategedde. Kyokka yava mu kuwooma bambi n'adda ne mukati ne yeewogoma. Bagenda okutuuka ku mbaga ng'omuntu ali awo ow'enjogera mbi amuyita Binyinyi, era nga tewali waayisa kigere. Mu kulaba kwe Bazibumbira yalaba nti bonna mu kwambala ssebo yali abanyweddemu akendo, anti abasinga baali mu mizindaalo nga ye kaabuvubuka bwe yamuyisa amakanzu. Ku mbaga kwaliko ebisanyusa bingi, naye Bazibumbira yasinga kwetegerezaako omuwala omu eyalonjebwa n'abalagala. Erinnya ly'omuwala ono nga ye Nakitto ow'Engeye. Nakitto yali mulungi kaalaala, yali mugazi wa kitema nga mumyufu ng'endeku, ekyenyi kye nga kya lubiri, enviiri masadde, ebisiga bye nga bya nnanda, ennyindo ye nga ya kiraalo. Yali yakula obumwa nga bulinga obw'ensombi, ate amannyo nga ga kasenge, era nga gatukula ng'omuzira gati, ate nga galimu n'akazigo. Bwe yamwenyanga bw'ati nga ku matama kujjako obunnya, era nga toyagala amale kumwenya. Omutwe gwe gwalina enkoona, embala ze nga mpanvu, amaaso nga gandige era nga galigita buligisigati mu kiwanga, amatu ge gaali gannantooke. Nakitto yali muwala wa kabina, olubuto lwe nga lwandere, ngalo ze nga mpanvu nga za kisunje, n'ensingo yali nsobolokofu ate ng'ejjudde ebiseera. Omubiri gwa Nakitto gwali gwa musala era nga gwandifukibwako amazzi sebu omuntu n'aganywa. Bazibumbira teyasobola kugumiikiriza butawangulwa bulungi bwa muwala ono, kyokka yatya okwetuukira. Mpozzi obulungi bwe bwamukuba encukwe, so nno nga baamugamba dda nti yeesitukira tanywa matabangufu. Naye ye yatuma butubi munno oli Kalibbala. Kalibbala kaali ssebo kawakayima kalamba, kakapereke nnyini, ate nga kaali kasajja enwaŋŋuli akakalunga eddebe. Tekatya kugenda wa Nakitto, era ssebo obubaka kabutuusa bulungi, era n'omuwala n'abusiima. Naye yasooka kweyisaako nti maama, akalenzi akamanyira twazze ffenna. Munne gwe Kalibbala we yamuddiramu nti ate singa twazze ffenna nandibadde nkumanyira nnyabo, era gwe kumutegeeza nti lwakunvuma naye ssebo nze ndi mutume. Omwana mulenzi oli akugambye nti onywa ku tubisi. Munange mu kifo ky'okweyanza, Nakitto yadda mu kuyomba buyombi nti ye yaliwo oyo ey'eppanka, simanyi yoli ow'ekiwala ate yeesigamye empagi. Kalibbala kwe kweyongera ate okusiika akalimi nti oyo naawe olaba akusaanira. Nnyapa oli omulenzi gwe nkugamba wuuli, ayimiridde ayambadde ng'omuzungu, ayambadde galubindi. N'amugamba ntya nnyabo. Kale Bazibumbira yali yeeyazise ne galubindi za mukama we ez'omusana, newankubadde bwali kiro ssebo yali azitaddeko era ng'amema. Nakitto kwe kuwa Kalibbala eddoboozi nti genda omugamba asigale ku bwami bwe. Kawedde mudda. Oli mu puroguramu tuba tusome, muzzukulu wa Mugema Munnakyala akwata ssente empya n'enkadde omwanjuzi era omuteesiteesi wa puroguramu eno, tukyagenda nayo mu maaso. Akatabo ke kano ak'Abazibumbira. Ate Bazibumbira yandirinze Wambazi. Ebyo olwamugwa mu matu, kale kwe kusitukiramu. Emboozi no yagwira ddala amakerenda,
n'ebyokuddayo eka n'abyerabira. Okumanya nga Nakitto ne Bazibumbira baalojjera ddala obudde okugenda okusaasaana nga buli kantu konna akafa ku Nakitto Bazibumbira amaze okukawulira, era omwana ky'ataalojja mpozzi nga takimanyi bumanya. Bwe yali azaalibwa ssenga eyo, naye omuzimu gwa ssengaawe mbu gwali tegumwagaliza kubeera wa kitaawe, kubanga mbu kitaawe naye yali tayagala baana ba mwannyina oyo eyafa. Omuzimu ogwo baali baguzimbidde ssebo essaba emmanju, bwe baaguteekeranga omwenge n'emmwanyi buli mwezi, kale lwe gwabonekanga. Naye omuzimu ogwo mbu nga gwagaana okwebaka emagombe emirembe buli kakedde, nga ssebo gwalumbanga Nakitto, era bwe gwamugwiranga nga gumukubeera ebigo nga gumutugumbula, ate olw'onsimbu nga gumutaaluusa. Nakitto kyeyava ava ewaka ewa kitaawe n'agenda mu ttawuni okwenoonyeza akalimu, era mbu mu kiseera ekyo yali akyanoonya mulimu. Bazibumbira yali awuliddeko nga mugole we agamba nti baliraanwa baali banoonya yaaya. Ekyo yali yakiwuliranga mugole we akyogera gye yabeeranga. Kale kyeyava asuubiza munne nti tofaayo, njijja kukugerezaako. Era Nakitto ne Bazibumbira bagenda okwawukana nga buli omu amaze okusuubiza nga bw'atagenda kwabulira munne, nga gy'obeera nti baayagalana dda. Naye munnanga nti omanyi baamugamba nti atagukwanye yagamba nti banaatinkiza. Olwo nno Bazibumbira yalinga n'okwerabira seeyo yeerabidde nti engoye zaalimu yeeyazise neeyazike, ate nga ne nannyinizo teyategedde. Kyokka munnange kali amaggwa, kubanga olwali okutuuka eka bw'ati ng'engoye azikuba mu bbaafu aterazooze nga ne mukama we tannaziraba bwe ziddugala. Eky'ekitalo Bwana Saddaaya engoye ezo ze yali asuliridde okwambala, era kyamubuukako bwe yakwata muli empi kyenkeera. Kale singa Bazibumbira teyawolereza nti mukama wange olw'okuba njozezza nga tebunnalaba, saategedde nti engoye zino zabadde zitukula. Munnange ate kati amulyemu amaaso. Naye Saddaaya yali musajja wa kisa nnyo, era Bazibumbira bwe yamutegeeza ku bya Nakitto yamugumya nti omulimu gumulimu ttaano, era bwe gwali. Nakitto ng'atandika kugwa mu bintu. Waliwo abantu ab'oku kyalo Wabinoga abayitako ku kibuga mu kiseera kino, kale ne basangiriza Bazibumbira ng'anyirira, era ekyo kwe baanywera omwenge nga bazzeeyo ewaabwe e Wabinoga. Tugwa mutuba tusome akatabo keeko, essuula ebadde egamba nti okubonaabona si kufa tugiwunzise, era kale Bazibumbira afunye ku ssanja Bukyalubanga lwa Mmindi. Naye bwe njagala njogereko kati wano emboozi webadde egwira amakerenda wakati wa Nakitto ne Bazibumbira. Bazibumbira abadde awuliriza naye tayogedde bibye. Nakitto yeetetebbudde, yeetemye engalike n'atuuka n'okwogera ku muzimu ogumukwata ne gumukuba ebigo. Kyandibadde kirungi ebintu nga bwe bityo n'obyogera ku mulundi ogusooka omuntu gwe waakalaba, oba byandibadde obyesirikira ne bibeera byakyama. Njagala ombuulireko gwe oyogerawo ki ku ekyo. Omuntu gwe waakalaba nga n'emboozi tennagwira ddala makerenda, temunnaba kwetegeera nnyo kiri awo, tonnamanya bimukwatako nnyo, wandibadde weetetebbula bw'otyo, oba ebimu wandibirese n'abiraba yekka, oba kale n'obimubuulira nga mulinako we mutuuse. Ye akitwala atya bw'awulira ebintu ng'ebyo? Nti waffe ate tulina kino, nze baŋŋaana okukola bwe kiti, nina ekimbe bwe kiti, nze bwe nti ne bwe nti, bwe nti ne bwe nti. Tekyonoona bw'onoonye oba kyongerako mukwano gwammwe kunywera. Nti era awo komenti awo owe bwe tunaakikwasala. Njagala basibulira wano bwe tuddamu sisinkana tugenda kusuula esemberayo ddala egamba nti Bazibumbira bwe yagenda okwanjulwa teyaddayo, egenda ne tunyumira eyo, kyova olaba nga tusaanye kugisubwa yadde okwebulankanya. Tusibulidde wano, Mukama Katonda akunkumbira akungabiririre, awangaale ayibeene.